Ugandan lifestyle. Amanya nzesega mulishi. Zero msamzile mchenda mwakaga nkaga munana atano mobili. Yenamba joyi takogo inayagalo kujanja kwa obrado wa usas. Kwa sana kusalo mobili. Omwami Kakwenza lukira bashaija. Wetogero lunako ulwaliru ngayaduse mugwange lya Uganda na agenda mu Europe. Egwanga mwali terina tegerekeka ni abambagamba nti yandibanga yagenze mu gwanga erya German eno gyali atekeddwa n'okufuna award. Nonno birebe nabanna byogeddwa lawyer we amanyikiddwa nga Elon Kiza yagambye nti omuntu ono apate yeetaaga obujjanjabi so nga ate we yali wali eri ku kkooti ya Buganda Road omulamuzi amanyikiddwa nga Douglas Singiza ono yamugana yamugamba ne wano mu ggwanga lya Uganda osobola okufunirawo obujjanjabi. Jukira omwami ono yayina ebisago oba enkovu z'ebiwundu mugongo nga kigambibwa okuba nti nno yali yatulugunyizibwa kosa n'omukuba emiggo era ng'agamba yeetaaga okugendako wabweru w'eggwanga asobole okubanga afuna obujjanjabi. Omulamuzi yagaana n'agamba oyina okubeerawo era mu kino omwami oyo Kakwenza lawyer we yali asaba aweebwe pasipooti ye yali yakwatibwa oba eyali yawambibwa. Omanyi bazina osooka okuggyako pasipooti okakasa nti tosobola fuluma ggwanga. Ne gye buli eno lawyer Aaron Kiza abuziddwa omwami ono yafulumya ate ggwanga erya Uganda nekati naye agamba tamanyi n'ekikulu kya byonna yagambye nti omwami oyo yafulumye eggwanga n'agenda asobole okubanga afuna obujjanjabi ndowooza n'ofuna obubudamu ng'agamba nti abamagye babadde basusse okwetooloola oba okusalimbira eyo gy'abeera kwegamba ng'obulamu bwalaba buli mu matigga ng'era alaga ali mu kutiisibwa tiisibwa. Nonno mujjukirako omwami amanyikiddwa nga Matayo Bareche ononno yali atunda nanansi naye ng'azitundira mu ambyulensi era ekifaananyi ekyamukubibwa nga 2007 omwezi gwe tukubye emabega oba Januari yali awo nnyamunuka nga bali mu kutikka nanansi mu ambyulensi. Ambyulensi eno yali yaddwaliro erya oba gye tradise Kebisoni Health Center 4 nonno nga lisangibwa eyo lukunjiri abalimanyi ndowooza mulimanyi. Kati ono bamuguddeko emisango okuli okukozesa obubi ekidduka kya gavumenti naye kyamukisa mulungi nti asobodde okubanga ateebwa ku kakalu ka kkooti ka bukadde bubiri n'ekitundu mu kaashi oba ez'obuliwo. Kiregeza agenze okufuluma kkooti ngezo sente weeziri era ng'omusango gwe ugenda kuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa March oba omwezi ogwokusatu byebyo ebifo eyo. Kati nonno ate nga tugenzeeko wali eri mu baana ababadde bakalakaasa Makerere nga bavumirira oba nga bagaana eky'okubasomesa online nga bagamba data tebamuyina ali n'ekirala okusomerako online kiri expensive. Banonono babadde bakulembeddwamu guild president owetendekero erya Makerere amanyikiddwa nga Shamim Nambasa bekalakasizza naye ebyembi awo ku suliro oba hostel eya Lumumba waliwo omwami ategerekeseeko erya Richard Sebuganda ononono nga asoma oba abadde asoma medicine era nga yakamaliriza omwaka gwe ogwokubiri. Abamu kubenganda ze balaze okutya n'okweraliikirira nga bagamba nti ono ekyamazima wabanga abadde wakujjanjaba bantu nga kye kiroto kye era nga ye kkoosi gy'asoma kitegeeza agenda kubanga takyasobola olw'ensonga nti engalo ezali kutte ku mulwadde engalo ezali badde zijjanjaba mu kiseera kino eno teziriiko
kati biye bizibu ebikuddewo munnange eri omuvubuka amanyikiddwa nga Richard Sebuganda. Kati ate abavubuka abalala 15 vice chancellor we Makerere amanyikiddwa nga Barnabas Nawangwe byasobodde okubanga awumuza okuva ku ssomero lino eno bo bafuddewo ne bagamba tojja tusumbuwa tojja tumanyira ne basalawo bamutwale mu kkooti bamuloope nga bagamba nti kyali badde asoosa ate kyasembezzaayo bagamba tojja tugoba era bagamba bamuwadde nsalesale wasaawa 24 aberenga akyusiza ekiragiro oba ekirowoozo kye kiyataddewo naye nonno yeremye yagambye nti bano 15 tebasobola kulemesa yunivasite yonayonayona kusoma bwemubanga muwulira temukisobola mwali badde mugenda ne munoonyako ekibanja awalala sofa geego amawulire agaliwo ngenda kwongera oba updatinga n'ebisingawo mbaagaliza amakya amalungi n'olunaku olulungi nze segabwa mulishiga.